mbadde sikisuubira. Mpulira essanyu mu mutima kuba kibadde tekituukangawo wano ku ddwaliro lyaffe. Baabo. Mbadde sikisuubira. Era nze mubawakana bulijjo nze omu. Naye Mukama atutukoledde. Naye ekizibu bazadde abaana babulamu. Kati mu kubulamu kwabwe kitagisa ssente nnyingi nnyo okubatuusa ku mitendo egyetaagisa. Mbadde sikisuubira. Era nze mubawakana bulijjo nze omu. Naye Mukama atutukoledde. Naye ekizibu bazadde abaana babulamu.